Mbala musiza mwenna abawagizi bange lutako metone kayanja. I love you so much. Hey, being on suna nao ton suna. Ton suna nao, on suni dachi. To suna. So, okusoke ya dauna kuruwale rondi wano. Ngenda kubebaza okubanga mu sobodo kuwagira waka wange. Kubanga musoddo wagira emirimu gyonna gye mbawa era muli bakabi nnyo. Simanyi oba nabeebaza kyenkana kitya, naye at least what I can say is thank you very much. Mwebale ku subscribinga, twatandika ne ba subscriber bimu naito nsumbuwa. Twatandika ne ba subscribers ndowooza okugendo kiteekamu amaanyi nga bali 12. That was December. Neka tuwenjogerera tuli mu 700 subscribers. So that means you are doing a very beautiful work. Thank you so much. Kazi yangu buze kwa watu. Babuze ko. Gamba hello. Hello. Tell them your name. Yogera nnyo bakule. Gambi bagala nnyo. Bagala nnyo. Ngele wa subscribe, ngele kuchano yafe. Ngamba, please, we call upon for your subscriptions. Call our fans. Chimemye. Chigambo chiganya. Kaya, sina mutawana. Na yenga, chonache tuwagala, kuongela kutuwa buwagizi wa mwe. Wanga tewali ngeri yonna gye mugenda tuwagira okujjako okulaba emirimu gyaffe. Channel eno ekoze ebyamagero. Kusookera ddala nze nali abantu mwenna abandaba, abawagizi bange mwenna abali ebweru w'ensi, ng'abamu muŋŋamba mwagala ba firimu zange, naye channel kikwe tuba tu kugamba gye mbambalagirako, nga channel nnyingi eziri ku YouTube eziraga content wange, naye nga ate nze sibawadde lukusa ate nga bamulaga kyere kitegeera. So kakati omukyalo omu gwempa ekitiibwa yava eri nankubira nanga ne lutakome emirimu gyo tugiraba ne tugiraba ku channel z'abantu balala. Kakati lwaki naita creating a channel yo nga channel weri naye nga eri so dormant. So bwe yakyogera ate nengatagatta ne requests zaba fans abasinga zibadde basaba nga really ndaba kikola amakulu. So kwe kusalawo okutandika okupromoting a channel eno eya lutako metone kayanja. Bingu, don't disturb. Eya lutako metone kayanja. So mu myezi emitono ennyo bingu nawe. Mu myezi emitono ennyo okubanga sawa zino channel yaffe egenze mu ba subscribers 700 and we are soon making a K. So what I would request you guys that is timu zaffe ez'enjawulo being a ubitu timu zaffe ez'enjawulo tomukuba muleke. Don't fight. Don't fight, that's bad manners, okay? So njagala kutumira ku timu za business nzo tuwagira timu Jordan, abana mwe nabali mu Jordan mwe bali nyo kuwagira lutako metone kayanja. I so much very appreciate team Dubai, team Qatar, California, team Kate, Atake, team Canada, Saudi Arabia, team UAE, team walio ne bachali bange bana abali e Zanzibar. Thank you for watching my works. Team Kenya, by the way, walio na abali e Kenya mwe bali kulaba. Then walio team Dubai na batumide da. Then walio team endala bajita ni anyway, njera be dead, but wena jijukira ngenda kubamba gamba. Namwe abatuze batuwagira abenja ulo mikwano jafe mwena. Naba gala Shamimu, thanks for watching. Shamimu. Mwali ya umuwagizi wafe, edabi ila kukunonga. Mwanda. Yes, baby. Then tuina. Mwanda.
Hello. Leka tumire ku bantu be. Eh. Then tuina honorous and honorous oli mukazi wa kitiibwa nnyo. I respect you so much. You are the reason as to why this channel is moving. Bingo. Kati ate gwe abantu by'oyogera tebabiwulira. Olimba. Then timu. Nao jaba tumira. Then ni nao Mariamu. Mariamu webale kulaba namala nemu nasigenda batumira kuba malayo kubanga muri banji nyo muri banji all 700 subscribers. Indeed, you've done a great and a beautiful job. Bingo nawe don't. You've done a beautiful job. Then Sophia Namubiru. Can you Jireke? Kabuto kalabika. Kaleke. Bing. Kale, go get my shirt. Kale kajim. So tukyatumira ku bantu. Bingo. Kansoke malo kutumirano ku bantu. Swaba Andrew Gambotia. Then Mariam Nasimu. Nampija. Bingo, please. Nampija. Sophia. Nambere. Geoffrey. Birabwa Juliani. Nagawa Lukwago. Kevin Humphrey. Nabwea. Tusime. Priscilla. Sala. Nankungu. Madina. Anet Bingu. Togwa. Listed. Togwa. Theni. N'abantu mwenna abasobodde okubanga muwagidde emirimu gyaffe. Thank you for making us proud, and we promise to always we promise always to serve you. Naffe kye tusaba kimu, just mwongere mutuwa obuwagizi bwammwe. We love you so much. Leero mpulidde ng'omutima gwetaaga kubeebaza mwenna however mwenna sodde baogera naye. Anytime I'll be dropping your name soon, but keep watching, keep following this channel. More is coming. I know mu comments mugenda kubeera muneeruta akome byonna bitugambye, but twetaaga zaabike 32. Yes, of course. Right now ekigezezaako kunkuumira mu industry for 12 years is nti I don't want to produce something which is not yet ready. Yeah, I mean saga kwa kujula mmere tanajja mu fumbiro. Kyovolaba emirimu gyange gimu giri somehow outstanding kubanga gitwala obudde. So I know how much you need this job, and this job is coming anytime it's coming. Naye saagala kupapya editor wange. Saagala kupapya editor wange, saagala kupapya crew. However, bakimanyi nti mwetaaga emirimu gino era nga mugenda kugiraba sawa yonna. Then mugaba ebadde ino kubatuukako today, naye ekyennaku sisobodde kubanga omwana eyabadde ino giconvertinga he didn't manage to, naye nga tuli mu kikolako. Probably if not tomorrow it will be the next day. Naye nga thanks for loving me, thanks for watching my works. Good oganyo leta shati yange ano. I think jireke ndaba chuwele tola. Yeah, okay. What else can I say? Mpozi ekirala kyenyinza obagamba, mwongere okukwata channel eno mugi share with the friends, call others to subscribe, because much more is coming guys, much more is coming. Kubanga ku filmu zenzanye I have over 100 movies plus, naye temunalabako even a quarter of them. So anytime, every time, I'm going to be showing you and bringing you a lot and a lot of good stuff.
Sina nyo cha mancha kubaga mboku jako kubebaza and signing out. I love you so much. God bless. Keep watching, keep following the channel. Tutakome tone kayanja. Mbagala nyo. Bye. Sawa ya kujenda katika training.